kanta andikire kumusajja gwetu akwaso obukulembeze bwaffe obukubiriza ababaka banne okulabanga tukola okulabanga Museveni ava kubukulembeze omwami gwe bayita Mathias Mpuga wanotwajja ne tukalakata honarebo zake lwakifaananyi kimu nkye yeekubya n'omukyala gwe bayita Mama Mekako Anita Among gwe agamba nti oyagala kujjako jajja oli mu kutijjukana ne omusajja Mau gw'omanyi obulungi nti ali mu kuleeta etteeka erigenda okusaanyaawo National Unity Platform nga n'okuseka museka nga n'okuseka museka oyina n'obudde obuseka mu Uganda muno kiki ekisesa mu Uganda muno mbuulira kiki ekisesa kiki ekisesa omanyi bagamba nti when it looks like a dog when it croaks baina Abazungu muinegeje mukyogera nti bwe kiba kitambulanga gundi nga kyefaananyiza gundi then gundi omanyi bagamba nti bye mukola ekiro birabibwa misana nasooka ne nkulaba n'ebifaananyi ow'ekitiibwa Mpuuga ng'oli naani temuseka ne ndowooza nti oba we mumaze okuseka ogenda kumuyisaamu eggaali omugaye nti owaayi lwaki abantu baffe ba MP tebateebwa olwaleero ebirala bifulumye oline Mau museka museka muli mukunywa bukyayi taata tusiima mwebale nnyo kujjako na kyemalira mutuufu you are removing a dictator muli mukujjako na kyemalira tubalaba mwebale kujjako na kyemalira mwebale kujjako na kyemalira naye bantu mwe muli babi bantu mwe mukabye omusajja gwe bayita kyagulanyi senta mwa maziga wakuba nti mukulembeze tasobola kuvaayo kwogera naye bantu mwe mutama bantu mwe mutama olaba babagamba muzeeyo miliyoni anaze mwabba anite amongize yabawa ne muzeegaana emisana tuku naye nga mwazifuna bantu mwe muli babi bantu mwe muli babi nsanyisa okula barra mulo okuleeta linki ngenda kubasaba ka video ka leero ngambye ngenda kubaamu mukayufu kasooke nkulage oli agenda kugamba nti abantu betwagala tuyina obakwana bannange waliwo abatakwanika mwenna mwenna mumanyi intention mauza ayina towards National Unity Platform nga n'ekibiina kya DP yakiresa akikubye ku ttaka nga tasobola na kukkiriza bantu ba DP kugenda ku assemblinga bwe mba mwagala ogenda mu offices za DP already yasuddeyo damage kati akutta omubaka atwala abantu baffe abakulembeze baffe aba National Unity Platform bali mu kuseka olunaavaawo ng'owulira abantu tebakyayogera mu paalamenti bitandika bwe bityo gwoza Bashiri Kazibwe yatandika atya Bashiri Kazibwe Mbazira yatandika atya waliwo ekibaluwa ekyasooka okufuluma nga kya NRM ne tukikuba ne tuwoza propaganda byagwerawa byagwerawa mbabuuza mwe bannastrogo byagwerawa ekipapula ekyo mukijjukira nga kiriko Kazibwe Bashiri mbayira w'omubiri ne tugamba nti propaganda byagwerawa ennaku zino Bashiri Kazibwe okyamuwulira nga ayogera ku nsonga z'abanna Uganda akyali mustrogo oyo oyo akyali mustrogo kati bano batandika bwe batyo basajja mwe basajja mwe abakulu abakadide mu byobufuzi bya Uganda wano mukoze ky'amaanyi nnyo okulemeza Museveni mu bukulembeze mwe bwe twogerako nga mugamba nti tetumanyi politics tewali politics gwe muzanya mu Uganda ano timugenda convincinga omuntu atakwagala tagenda kwagala period ekyo njagala mukiteeke mu bwongo eno government ne bwona agiconvincinga otya atakwagala tagenda kukwagala you are just making yourself and your life miserable eyakatuuka nakugambye kana akameseji kakukwatako kavuge emirundi 15 obubaka bwange obusooka bugenda wa mukuru Mathias Mpuga atwala ba MPs aba National Unity Platform n'aba opposition y'abalala
mutufu omulimu gwe gwemukozo ogwamanyi gwe tulaba mulimu gwa kukolagana n'abantu batunyigiriza.